Ssaabasajja Kabaka wa Buganda. Ensonga nyingi zatandikisawo leediyo y'obujjajja naddala okukulaakulanya abantu ba Ssaabasajja. Munaffe George William Tamale aliko byagasegase katubikulaga obirabe. Abakazi motoka potaji chusa oile kuba injini obufumbo bweta agokuzo muja chentegeza neche chintu chikuru njira kakumaraka chifanga mufi esupa hibiri demo roko chusa oilo mumaka gwaru kumulu enda chenda mumukaga saba saja Kabaka Ronald Muwenda Mutebi owokubiri yasima na atela wabantube empulisi ganye yomulembe echigende lwe chikuru echate kisaole dieno bebantube okuulirize ebife mbuga na amasaza ga saba saje 18 bana Uganda bajulira nga bayita ku mikutu ejenja ulo gamba nge mitimbagano ne radio za bulijjo kale minalavu yo nyingi gwesarawo jemba nkuwa nina yakakofu ya lujumba nkuwa ya mukongole rusingo singo nina nelavu ensesere switch olaira tugende ko out nkuwe kujezi zenga lya boyo nja kukongola mukongoze what abamu kubakoza abatandika ne CBS batutangaziza kungeri ebintu byebizze nabitambulamu. Hey, chigati, mikono change, radio ujaja, radio Buganda, radio Kabaka, shamba za fama, radio Buganda. Yevye vigambi yaso kukogero kumpeo zino. Kampane ingiso wumbi na wumbi mu Buganda, kampane kula kula nyo kwanti ya Nane TV, mkama mweba zanti na liyo kusigo mkulu, yedeta kawe chintu chino, ya ndi msanyifu nyo. Wenteka Muganda, of course, asingo bunji, baja kutuliza bango limiru wawe. Kwa jiteka Muganda, kanditiba nakatemba, nabone mbaleta. Ne nyimba ze kinansi zaite zikubiwa mu radio stations zili endala osigalo kya ino nga su technology ni bwachu koizo kutamanya ko ya bisa technology ne technology yonga ye taage cho cho ina mbombo radio eno yajja nente kateka eyo kuwa buli mu Uganda omukisa eranga abakozi yabajja mu bife byenjawulo awatali kusosola mawanga sematimba ye muntu ye yali wanjawo ngiri ye yakole ebintu bya kubanga ye tanika radio first of all babiringa they are committed chebakola. Secondly, babire patient. Bamanyenti environment jebakolera mu no bayino ku to accommodate ko okwatagana n'abantu abaliwo. Salo takole mulundi n'ogumuntu ngenda kubera create. Nasuma tourism and agents management. Tourism and travel agents management. Nyatira nali nasoma ko ne drama makerere emyaka kumpi 18 jemaze ku CBS. Emizanyo ya CBS. Charge wandika nokutuka wentu se okubera assistant programs manager wachina na mwenda katonyeze bili nokutuka okubera production manager wa CBS abasinga baina endoza cho muntu akolera ku CBS tusokote kwa kuba muganda echo siwe chiri tuina DJ Emma Muchala mwami Mugisu twali na wano ba Esther Bwaku basamya twali na ba Owen Chibenge basajja basoga Wamala Barunaba asoma mawulire na kunkumula ne nyenje yadengeche unisante ono yasoma Luswahili ku setendekero ate baba yindi abakulembedwa mu misa akisema kula ne Joani takawalia muganga ndwadde batendereza nyo redi eno kyabasa oloku bafuula abamanyi nge kube nyimba zaabwe abali balindidde okugesebwa twalinga 10 mu bali baagala omuntu omu ge mazima nasanga omukulu w'ekitongole kya mawulire mu kiseera ekyo ye Honorable Jero Musozi Kaddu Mukasa olwokubanga bamuzaala mityana nga nange banzaala mityana abamu ne bawubisibwa n'okulowooza nti oba oli awo nti ye yakole kobaana andeete Wamala agamba nti abawuliriza yakizuula nti baali bakooye nnyo amawulire amagumu ng'ejjinja omukulembeze wa Uganda Generali Yoweri Kaguta Museveni ku lwokusatu yayandudde ennyingo 10 gavumenti ye mwegenda okuyita okulwanyisa obumenyi bw'amateeka naddala ekittabantu ekyeyongedde ensangi zino mu ngeri ya Ssemuto wa Kirege bwewaddinganya omuya engule eya Ssaabasajja Kabaka ey'omu ku bantu abasatu abaali ekyokulabirako ekirungi eri abantu ba Buganda bonna nagiwangula omwaka gwali gwa 2008 nga nakaweerereza emyaka 3 Patrick Omujuka owa Mukeze emu ku programu abawuliriza kwe bakeerera kyadda abantu omwana n'akulinnyako n'alinnya ku mutwe bakuwadde ekyokulya n'akikulyako ate oswala okugamba maama nti omwana obutunda bwompadde abunywedde naye ng'abaana bwe batyo bye baba bakuza kati abaana bw'aba akuze bwatyo tomusuubira ate kukula atakkakkane akuzibwa ndimukko ku ddiini kivula nti n'abantu abamu bagamba nti nadduka mu seminari sibeerangako mu seminari sisomerangako mu seminari wadde olunaku olumu
Mujuka yongedde konti embavu CBS zemuwadde kyekimu kubimusindikiriza okuba nti naye asobola okwesimbawo agenda atese mu lukiiko lw'eggwanga. Obuli bwe nkubiriza eno nti bannange mukole situuka bulungi sikutuukako bulungi gwe ali eyandaba. Patrick nga bwendi kati osanga sina kyamaanyi kye nsobola kukola. Obuli awo neegattako title eya honorable nti nja kujja mu ofiisi yo kugaa nti nze mubaka w'ejjindi. Njagala onyambeko bw'oti ne bw'oti tuweereze kino. Nebimba nfulumye mu ggwanga. Henry Mpinga Sempija, Titi Tabel, Wefulukuta, Irene Rugonvu, Lame Kakalule, batulazeeko ku bye balinawo nga beegirisiza mu studio empya anti bw'owangala olaba bingi. Ebigambo bingi byogeddwa ku bantu ab'enjawulo n'engeri gye bazze basanyusibwa mu radio. Akiikiridde abawuliriza atenze emiganyulo ye ne banne gye bafunye mu leediyo eno Kavumbeeza Mikutu. Buli ttabi we liri lirina kye likola. Mulimu abaluka, mulimu abalimi, mulimu kwegamba abantu beekulaakulanya mu mbeera yonna. Tetuliiwo nti tulina kukola kino. Bakoze butaweera okubanga baweereza abo abantu be basinga okwagala. George William Chamale, BBS Terefaina, Agesigika. Webale nyo George William Tamale, yoga nyo CBS, raw offices mpya.